sirimu basoke batuwaza okufa tukumanyire tugende batufa tugwewo balyoke bajenga tetukyafayo nga batuga tugale okufa kati kwekutyo okufa twebuuza ebibuuzo bingi nnyo ebyokwebuuza kubanga kino ekintu si kyangu nga bwe tukirowooza kiyinza okuba ekyangu ng'omuntu bw'aba kirowooza naye ate si kyangu Mulongo wana buwanyi nti lembo yasse lembo yakoze bwatu lembo yasaddaase kwegamba bitulimu genda mu maaso okitegere noolaba okuba nti abantu batta abantu baabwe abaana baabwe nti afuna obugagga kwegamba ebintu bingi nnyo ebyetaaga okwebuuza ebintu bingi nnyo ebyetaaga okwebuuza era gundi mulamwa mukulu nnyo waliwo ekintu omukulu kyayogeddamu nti ebibuuzo ebisinga okuba ebikulu mu bulamu buno ffe nnyini ffe tubyebuuza kintu kikulu nnyo kubanga omuzadde gwe weebuuza n'ogamba nti omwana ngoona aligenda ku ssomero n'asobola omuweerera ono omwana omuweerera ssente ngenda zijjawa n'olyoka otandika okukola ebintu egy'okufunamu ssente osobole okusindika omwana seride nzikujja kuno kakati n'onfudde ebintu bingi nnyo buli muntu wabeera mu buzi bw'aba anyumya emboozi weegendereza ajja kutuukanga nenga nti kino nno nkikutte ntya kakati bwe natuukayo nenga nti wano nvaawo ntya bwe nali nsimbuka nenga nti naatuuka mu biseera noolaba nga buli kintu kyonna buli kikolwa buli kizibu kiriko ekibuuzo ebizibu bingi nnyo abuganda bwe bulimu kati ebibuuzo byandibadde bingi naffe byetwebuuza kati nabadde mbabuulira mugundi ku byobukulembeze n'ebyokukola obululu nti omulundi guli twayogerako kukuba obululu kituufu nnyo mukulu ingiriya kyagambye nti abantu babuulirwe tobagamba kugaa nti ogenda kulonda babuulire okulonda obuzibu kwe bulimu babuulire naye ate kati nikyo kibwebuuza nti abasajja biboogera bikoota piini omuteesa ekyayogedde tetubiwulira ebintu bino okugamba tulabanga ebbwe lyawedde neri ku nnyaffe buganda erisajjuse ebbwe tetuliraba omusajja bazze bamulumyerumye yenna amagulu n'emikono tetumulaba ne bamulumyerumye tutandika okusibasiba nga tumanyi kubanga tetunaategeera nti waliwo obuzibu ketujja okutandika okumanya nti tufune ki engonjoola kati omuntu atamanyi nti waliwo obuzibu ne bwona omuwa eddagala ajja kukanyugalikanyuga naye bwamugane wange olina obuzibu eddagala liiri ng'omusawo gwankereza olina obuzibu eddagala liiri n'agenda natandika okukola eddagala yo n'afuna obujjanjabi ffe twatuulako ne bannange oba kansooke mpabuulire gundi mutabani wange gyeyaŋŋambye olwaleero yaŋŋambye ne bannange mbabuulire nti muyinza okugamba kyebadde twogerako olunaku lwajjo ekya bannaffe abalangira nga nakibinge omulangira nakibinge n'omulangira wasajja bawasizza abanyarwanda kyevaaga ajavudde aŋŋamba naye bannange mwetekimu kirabanga kina n'ekyo nakyo kyakwebuuza temwama nti kyakwebuuza naga mulamu oli gwali gwakwebuuza abanyarwanda ennyinnya niye bakanyuga mu makubo g'abalangira kuba abalangira babawasisa abanyarwanda olwakabi nga babateekako buteesi kugamba onootanga chances wangi nga babawasisa ku mudumu gwa mmundu n'agamba chances ki family ki yewasanga nigundi yawasa mugundi musaanya ne muganda we n'awasa musaanya n'oli mulala n'awasa musaanya naga nigwekisanga wababeera busaanya kibuuzo naga kibuuzo muteebuuze kuba bannaffe bayinza okuba nga bali mu buzibu oyeredde nga kwegamba bwe kiba kituusaawo bali baba balina amaanyi mangi ge beesiga ge bakozesa n'omudumu muwagali ebyo ebintu nga tulina okubitegeera byebibuuzo bino bye twebuuza n'otunulira n'ogamba ndwaki emu eri bwe ngigaseeko emu eri ate egenda kugenda nziri kakati ssatu waliwo emu endala eyingiddewo yengeri eyo esooka kati njogera okwogera kulonda okulonda kuno nze nali mbagambyeko omulundi mulala twakitulako ne bannange ntugamba nti nno okulonda kuno kiki kye tuyinza okukola nga tetunaba kufuna
kyebatugamba nti kabaka agambye ni mugende mwewandiise. Kabaka baffe mu kiseera ekyo ekintu kyeyogera saakitegeera, naye oluvannyuma namutegeera ng'omukazi bw'ategeera bba kitutte ku fashion teyabagamba ni mugende mulonde abaana abafuga. Kati tuli ne badde waliwo obuzibu aŋŋamba kale genda olonde anaakulira enjuuyo. Munna agamba ti kale genda olonde anaabeera taata w'abaana bo. Nkiddemu agamba okozesa amagezi go. Agamba okozesa amagezi go. Okitegedde nze bwentyo bwe naki saayansa. Kati ne wanjisebo awo twebuuliza ebibuuzo eby'amagezi, naye omuntu tusaana era tusirikirire tulowooze omulimu gw'emmundu kabaka gwaliko. Kati bw'aba akuwadde selekisoni eyo okumanya Katonda yakola omuntu nga muzibu, ate n'okifuula omusango ku mumwa gwo ekyolubeerera nti kabaka yatugamba, naye nga n'embeera gy'olimu gy'alimu naffe gye tulimu tugiraba tugitegeera. Kati so nga naawe abaganya okwesalirawo ekituufu, naye ng'ate naawe wali omu kubawagira okubeera nti okulonda kubeewo, nyinza n'okweyita nti independence nja kusobola okukola ebintu ng'oyogera ebintu eby'engeri ng'eyo, naye ate ekiseera kyetoolodde ng'ensobi ogiteeka kabaka, naye ng'ate weerabidde kinaawe wayimirirawo okugamba nti kaŋŋende nnonde bannonde nga independence. Ebyo byonna ebintu birimu ffe abantu aboogera ebintu bye tulina okuyimirira ku mazima tubyogere. Mulongo genda mu maaso. Mwami Ngiriya yagambye ekyobukulembeze kyetwagenda waliwo akutwala, kakati nga tulina abatutwala, nabadde tukimaliriza bulungi ekyo. Kati waliwo omuntu omukulembeze namwami Ngiriya bwe mugambi bwe yakulemberanga mu kibiina ewaabwe, teyagendanga kweyogerako nga bwe yasomye ennyo era nga buli amafuta gonna bwe yagamaze mu ttaala, naye nga bwe yabitegedde byonna bye yasomye nedda. Baleeta ebibuuzo n'abiddamu, ne baleeta practical n'azikola, ne baleeta kiri n'akikola, n'akulembera mu kino n'akulembera mu kiri, ne bagatta byonna nga yakulembedde. N'ono ow'emisinde naye era tebamala kuteesa, bagenda ne basimbuka ne badduka ne basanga nga gwe batasobola kuyisa nga yakulembedde. Awo Yesu n'agamba nti agala okubeera omukulembeze abanne abeere omuweereza waabwe. Kola ebyo ebintu ebyetaagisa okukola. Kati buli omu alina okusituka akole, tulyoke tulaba aliwo akulembedde mu kukola okwo. Tumugende nti onoosobola okukwatira ddala ekino agende ane bannange, naye oluvannyuma era tujja kulaba omulala ajja kuba okusobola, kubanga abantu abamu bakola nagane nze muleke nkole bukozi kyensobola, ye n'abeera ng'akola bukozi kyakola kikyasobola. Naye mu kiseera kino mwe tuli tulaba abantu obudde bayimirira mu maaso ne baddukira mu maaso nga bakabaka baffe, n'omulaba nga baali bamanyi bulungi nnyo obuzibu Buganda bweguddemu. Abakulembeze kwegamba sigamba nti kyakutyobula naye twogere ku mazima, ab'amawanga ga Afrika abasinga tebamanyi nagwo bwe bagudde naki tebaliko. Abantu bangi nnyo mu Afrika bakyalowooza n'abazungu baabayamba. Omuntu ayinza n'okumuwandika n'agamba nti kolonialism yayamba Afrika, n'awandika omutwe gwe guto n'aguteekayo ng'alinga agumanyira ne kitaawo amagufa g'abajjajjaabe. Kati wanjitewo nti n'awandiika ekitabo ne kijjula genda mu maaso, n'awandiika ekitabo ne kijjula ku nsonga eyo, naye omuntu n'abeera nga mu biseera by'okumi8 yategeera nti abantu bano balabe babbi. Okitegedde baagala kutubba, twagala ndagaano ya mukwano bwe twabawambako bagamba nti tutole tubawamba buwambi, naye omanyi bo twali bawamba nga balowooza ntuba ate mulimuga nti temuli tutabala tuli batabaala mu ndagaano. Kale nno kakati n'okiraba nti ne battanamusoosoka owokubiri okusatu owokuna tukitegerewo nti abeera adduka ng'agenda mu maaso bamutemawo. Kati ffenna tulina okuba nga tumanyi gye tulaga, ti bwe batemawo asooka oli ali ku lugendo agenda balaba abantu nga bajja bangi naye nga bonna bamanyi gye balaga, nga bonna bamanyi gye balaga. Okujjakuba oli akubye ebbomu nga gye bakuba mu malasoni g'e Boston, okitegedde ne bakyankalanya akamarasoni konna.
naye ng'oli bw'aba anozeeko n'asooka ng'ali eri mu maaso n'amuloga era bano basigala badduka omulala ajja genda mu maaso abe ng'akulembera kyokka ffe engeri gye twazitambulamu ekintu kyonna kyakyagalana kubanga abantu tebaasobola kutegeera akulembedde gy'alagana ngeri gy'agendamu ffenna tutegeera olugendo gye rugenda singa bakuba asooka emisinde gigenda bugenzi mu maaso ekyo ne kibeera ne kibayita continuity ng'essaawa eno tetwetaaga gamba tuyina omukulembeze wuuno twetaaga abantu bonna babeere bakulembeze ku lwa Buganda ffenna tugosika marathon ng'oli bwakuba asooka nga ffenna tudduka kubanga mu lugendo lwa bulamu tetulina kyakukola tulina oddoddoka oba mudde emabega ne babakwata ne babakuba nga tebabakuba abaana bammwe ne babasiyaza ne babateeka mu mabaala ne babakuba ebimansulo n'ebintu byonna ebirala byonna bonna basenga abatambulira mu mawulire n'abali bulimu bonna bonna basenga bava mu geyeena